Olubereberye essula 17. Awo Ibulaamu bwe yali yakamaze emyaka 99, Mukama n'alabikira Ibulaamu n'amugamba nti nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tambuliranga mu maaso gange obeerenga mutuukirivu. Nange ndiragaana endagaano yange nze naawe era ndikwaza nnyo. Ibulaamu n'avuunama amaaso ge. Katonda n'ayogera naye nti, nze laba, endagaano yange eri naawe, naawe oliba kitaawe w'amawanga amangi. So tokyayitibwanga nate erinnya lyo Ibulaamu, naye erinnya lyo linaabanga Ibulayimu, kubanga nkufudde kitaawe w'amawanga amangi. Era ndikwaza nnyo, era ndikufuula amawanga, ne bakabaka baliva mu ggwe. Olw'omusanvu, era ndinyweza endagaano yange nze naawe n'ezzadde lyo eririddawo, okutuusa emirembe gyabwe gyonna, okuba endagaano eteridiba, okuba Katonda eri ggwe n'eri ezzadde lyo eririddawo. Era ndikuwa ggwe n'ezzadde lyo eririddawo ensi gye watambulirangamu, ensi yonna eya Kanani, okugirya emirembe gyonna. Era nze n'abeeranga Katonda waabwe. Katonda n'agamba Ibulayimu nti naawe gw'olikwata endagaano yange, ggwe n'ezzadde lyo eririddawo, okutuusa emirembe gyabwe gyonna. Eno y'endagaano yange gye munaakwatanga eri nze nammwe n'ezzadde lyo eririddawo. Buli musajja mu mmwe anaakomolwanga, era munaakomolwanga omubiri gw'ekikuta kyammwe, era kinaabanga kabonero ak'endagaano eri nze nammwe. Anaamalanga ennaku 8 anaakomolwanga mu mmwe, buli musajja mu mirembe gyammwe gyonna. Anaazaalirwanga mu nnyumba, era n'oyo munnaggwanga yenna gw'anaabaguzanga ebintu atali wa ku zzadde lyammwe. Anaazaalirwanga mu nnyumba yo, n'oyo anaagulibwanga n'ebintu byo, kibagwanira okumukomolanga, n'endagaano yange eneebanga mu mubiri gwabwe, okuba endagaano eteridiba. N'omusajja atali mukomole atakomolwanga mubiri gw'ekikuta kye, obulamu obwo bunaazikirizibwanga mu bantu be, ng'amenye endagaano yange. Katonda n'agamba Ibulayimu nti Salaayi mukazi we tokyamuyita erinnya lye Salaayi, naye Saala lye linaabanga erinnya lye. Nange ndimuwa omukisa era nate ndikuwa omwana mu ye. Weewaawo ndimuwa omukisa, naye aliba nnyina w'amawanga, bakabaka b'abantu baliva mu ye. Ibulayimu n'alyoka avuunama amaaso ge, n'aseka, n'ayogera mu mutima gwe nti, omwana alizaalirwa oyo eyakamaze emyaka 10, era ne Saala eyakamaze emyaka 9 alizaala. Ibulayimu n'agamba Katonda nti singa Isimayiri anaabanga mulamu mu maaso go. Katonda n'ayogera nti nedda, naye Saala mukazi wo alikuzaalira omwana, naawe olimutuuma erinnya lye Isaaka. Nange naanywezanga endagaano yange naye, okuba endagaano etalidiba eri ezzadde lye eririddawo. Naye Isimayiri nkuwulidde, laba muwadde omukisa, era ndimwaza, era ndimwongera nnyo. Alizaala abakungu 12, era ndibafuula eggwanga eddene. Naye endagaano yange naaginywezanga eri Isaaka. Saala gw'alikuzaalira mu biro ebyo ebyateekebwawo mu mwaka ogugenda okujja.
n'aleka okwogera naye. Katonda n'alinnya n'ava eri Ibulayimu. 23. Ibulayimu n'atwala Isimayiri omwana we, ne bonna abazaalirwa mu nnyumba ye, ne bonna abaagulibwa n'ebintu bye byonna, n'ebintu bye, buli musajja mu bantu ab'omu nnyumba ya Ibulayimu, n'abakomolera ku lunaku olwo ku mubiri gw'ekikuta kyabwe, nga Katonda bwe yamugamba. Ibulayimu yali yakamaze emyaka 99 naye bwe yakomolwa omubiri gw'ekikuta kye. Ne Isimayiri omwana we yali yakamaze emyaka 13 bwe yakomolwa omubiri gw'ekikuta kye. Ku lunaku lumu Ibulayimu n'akomolebwa ne Isimayiri omwana we, n'abasajja bonna ab'omu nnyumba ye, abo abaazaalirwa mu nnyumba, n'abo munnaggwanga yenna be yamuguza, n'ebintu ne bakomolwa wamu naye.